Kati kwegamba omuntu tanjagala tanjagala ayagala ayagala ngamba gwayagala ani ngamba gwayagala ayagala ani Kati nze nkukolera. Ngamba ngambe gwongambe tanjagala ngamba ayagala ani Gwe wantuma. Ne nkugamba onakkirizaganya n'ebintu byenna ensonga ze najjayo nzireete zonna amawulire gonna Musawo. n'okkiriza. Wakomawo otandikidde. Naye Beatrice siyinza kubanga nfuna bufunyi lugambo mu kukyalo kuno mu bantu buntu nga gwomaze ku nenaku ezo zonna zonna katugambe ndi nno Bannange, bano abaana oba banaakomawo ssaawa mmeka nga baluddeyo nnyo. Akasana ke kangi kyokka baluddeyo. Mbakubireko kajuusi. Mama nkubulire ekiri eyo ku luzzi Beatrice ali eyo ne Muzafaru ku luzzi. Maama nze kiki? Kyebeekola eyo ku luzzi maama kikambwe. Omwana gwe nagaana Muzafaru era akyasigadde ng'akyali ku Muzafaru. Ye maama. Kale bannange kamulinde omwana oyo akomewo kuba simutegeererako ddala. Omwana kiki kiki ekiri ku Beatrice? Hmm? Omwana mubuuliriddeko akasajja kokka ke kali awo kayaaye kayaaye ka Muzafaru naye omwana tawulira. Nze oba nkole ntya bannange? Nga ndi ku kizibu ky'omwana oyo nkole ki okusobola okukakkanya omwana oyo? Naye kaninde omwana oyo akomewo wano. Olwaleero luno ajja kummendegera kubanga mmaze okulaba ebyeddembe bigaana kati saawa zino byakukaayana. Kati leero tukwatagane naye oba bikonde tujja kukubagana. Muzafaru naye wano atunde wano kati wajjudde ebizibu yatalinawo mukazi bwe yeesibako bamutwala butwazi n'emiyembe tekuli ffene gwe gwe ate omudde mutoze naye anti nga Brian olowooza gwolowooza nga wokirowooza we kirina okubeera. Omudemu mumukoze mutya kuba mbalese akawala si eh? Omudemu ye ngenza okulaba eh? Nga tewakyali kitulemesa buli kimu kiri steady. Kwata mu nsawo, kwata mu nsawo kuba obadde tolina nakyomanyi ku biki bigenda mu maaso. Ekyo kituufu. Kwata mu nsawo balakobala nange neeyagale ate ndi kubalamu ki kuba kati nze olwedde olina kyombazeemu. Obadde tomanyi Beatrice nti yakomawo nengakuleetera. Obadde omanyi nti Beatrice kwali Anti lwakuba kati gwe oli mukwano gwange olina okuba nga gwe womanya nange mba nina okumanya. Yensonga lwaki otegedde naye munnaaye nange baako konsigamu. Beatrice oba nfuukidde ki? Omwana oyogera naye n'olowooza nti awuliriza naye teri. Beatrice, ovaawo. Mama tuva ku luzzi. Muva ku luzzi? Munno ng'akomyewo nga gwe tokyaliyo. Andeseeyo mabega ye n'ayanguya. Ng'okola ki? Obadde okola ki? Mbadde nva ku luzzi maama. Beatrice nno njagala oyogere ekituufu. Beatrice obadde okola ki? Mama nva ku luzzi era tubadde naye nva ku luzzi. Just ye nkyandeseeko emabega ye ne yeeyuna. Okakasa nga obadde ku luzzi. Tolina gy'ova, tolina gw'omiitinze. Beatrice byonna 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 gwe weegaana ne byonna byonna babiŋŋambye. Muto ava kuŋŋamba wano by'okola. Ne Beatrice kiki kiki ekikuli mu bwongo? Kale yitawo wano, yitawo wano. Naye lwaki ommanyiira? Beatrice, nakugamba nti Muzafaru omwagalako ki? Njagala ombuulire Muzafaru omulabamu ki? Nze mulabamu future. Muzafaru omulaba omulinamu future? Okakasa? Bukyobeera naye kiki kye yali akukyusizaako? Baako konsigamu. Anti kati nze sikutegeera. Oŋŋambye nkwate mu nsawo mu nkuttemu. Kwata akasente ne weekaba ka 2000 okampe nti omanyi Brian genda naawe weeyiye. Ne Brian okuggyako gamba nti era olina ekintu ky'oyagadde okussaawo nga nsawo eno ebbiri nzijjewo. Beatrice tabadde kuno. Fenna tukimanyi bulungi abadde yagenda mu kibuga. Beatrice mwagalana. Nga mufumbo mu kibuga. Toyinza kubeera ng'osisinkanye Beatrice n'oŋŋamba nti mwetadde bwe ŋŋwa takuwaddeyo yadde akasente. Ompita muuje. Ompita muuje. Naawe olabye we tumusanze abadde n'ensawo. Abakazi batereka mu bitundu bingi, batereka mu buleega, batereka wa ebitundu byonna byonna asobola okuterekawo ssente. Wuyo musanze n'ekigoye ekibadde ku mutwe, omwo mwonna mwonna asobola okuteekamu ssente. Mpa ku ssente, akamiro kaki? Si kamiro muganda wange. Naye Muzaffar, Eh? okutunula omu oba otulese ku luzzi? Mbalese ku luzzi. Ng'oli mu kisaati. Era bwe nvudde ku luzzi ne nzija wano nkulinde onsasule. Yeno gy'obaddemu? Kati kwegamba omukwano gukuwunzizza, gw'ondabye mu ssaati ki? Mama naawe kati by'obuza gw'okimanyi Muzaffar. Kati nno kino njagala kukugamba kino, tojja kunfugira mu maka gange. Tolowooza nti nno olw'okuba kitaawo yafa nandeka wano kubanga onkakanyalako kubanga nti nno oli mu maka gano, amaka yagandekera, owulira? Era tojja kukola fujjo mu maka gano. Gano amaka gange ate nina obuyinza obukulagira. Oyagala toyagala, nze nkubuulidde. Maama naye lwakuba nti gweoyagala byakuyomba, naye maama naawe tolina. Kuyomba ki? Kuyomba ki? Ebyo byebyokola gwe bikusanyusa? Ebyo byokola olowooza nze mbeeraawo kubanga mpulira essanyu? Maama ate Beatrice ayagala, ojja kumuleka, ntya? Ojja muleka. Kubanga nzijjukira nga waŋŋamba bulungi bakubba. Toddamu toleeta kwegamba ebintu byengezaako okwerabira, kwegamba ate gweobireese olw'okuba nkusabya ebbiri onzijukiza, onzijukiza buli omu amanye nga bye banziba. Brian, Eh? bakubba tebakubba? Banziba. Naye zino zo bazirekamu. Nakugamba bulungi banziba. Kati ate lwaki onoonyereza Kati ebisinga? ate zino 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 Kati olwokuba banziba obadde oyagala mbeere awo banziba banziba banziba, mba nina okweyiya nenfuna engoye endala. Era n'ogenda wagenze ku kyuma gye bakolera ziri ne bakukolera era nga Kikulu naawe kati olwokuba njogedde ku ssente otandise okuleeta ebyayita, oba togenda kumpa bbiri ŋŋamba nzireyo, omanyi nti no nkulaze bitulise naye sifunyeemu. Brian, mulimagenyi olumu onkwasa ekisa. Anti kati nsasulayo mba nkukwasa ekisa. Kubanga obanga olaba nti nze ndi mu mbeera embi ennyo, naye ate munaye naawe oli mu mbeera mbi nnyo. Ate batya? Nze nkugambye, nkugamba tojja kudda, ogenda kuddayo ew'omusajjawo oyagala toyagala. Bannange, oba omwana ayo ali ki? Omwana ayagala kunswaza, kyokka wano nze simanyi nakumanya. Bannange, ne Beatrice gwe oba nkwate muggo nkukube, nze sibitegeera. Ate neyogera nako nga nako konna katambula katambula kagenda, tosobola nakuwuliriza bye nkugamba. Oyagala kundaba mukamu nensi ekyo kikukakasa, ogenda kuddayo ew'omusajja, ogenda kuddayo ew'omusajja. Simanyi nnyo ddala banaaba omwana oyo oba kiki, oba kiki, simanyi oba akasajja kamukola ki. Naye olunaku lwe ndisisinkana Kamuzaffa lwaka. Olwo njala eyali ekuluma. Okola ki? Okujja okunnimbalimba nti bakubbye. Naawe. Brian, obanga olina kyoyagala ojja n'oŋŋamba. Kati ng'obwo obwokulya nze mbeera nawe. Kati owunzisa otya? Olowooza okugiggalawo bwentyo ntereka ki? Kati okulya ffene okolo lwe najja kyekyo kisasudde okulaga Beatrice bwe mba nali nnimba. Kipya nnyo omuntu okulimba, kipya nnyo. Kale kyandibadde kipya naye era si kipya nnyo, naye ndowooza nakusasula tonnaleeta n'amawulire kubanga tulabayo. Muzaffar. Nakuwa ekyokulya, amaaso ne gamala ne gazibukuka ne gategeera nti engoye zo mweziri tebazikubbye. Kwegala togenda kumpa bbiri zange olw'okuba nakulimba? Wannimba naye nenkutaasa okujja ekifu ku maaso, enjala yali ekuli bubi. Wunzika bulungi, togenda kumpa bbiri zange? Tukiveko tukole ekirala. Sigenda kuwa bbiri kuba sizirina, naye Beatrice Oyogera wanaaba eh? Beatrice wanaaba mpadde. Awo ate sinsuubizaayo nange mmanyi, aha. Wanaaba mpadde. Alina okuwa kozi nga tomusabye. Nja kufunira enusu nga bibi, nja kuyingiza firimu. Ah, ekikulu bifirimu bye balaga ennaku zino bikadde. Lwe ndisisinkana Kamuzaffa lwako, simanyi kye ŋŋenda kakola, oba nkalumbe bulumbi nakukalumba bulumbi ako akantu nkakwate nkafunyefunye nkakube eri nkasitula eri. Oba lwe nnaakakuba lwe kamanya nti no tikave ku mwana wange. Kale nze simanyi na kumanya Muzaffaru kiki kyakyanoonya ku mwana wange. Talina mpisa, ke kali awo ke kabbi ku kyalo, ke kali kumpanya, ke kali katya. Bannange mpulira nga neetamiddwa n'okwetamu. Muzaffaru oba nnumbe bazadde be, oba njogere naani, oba ŋŋende ku LC. Bannange nze simanyi mwana mulenzi oyo kye ŋŋenda kumukolera, kuba mpulira nga aa. Tozannya firimu, tibalage ezizo, kati laba eziriyo. Ate ekisooka bwe mba ŋŋenda kuyingiza kusasulira, olina kulaba bulabi. Kitegeeza kino kye bagamba nti asabiriza taba na mukisa. Toba na choice. Kaakati ebyo tubitadde ebbali nga bwe tulinda gundi Beatrice otuwaayo akasente. Olinayo kyakabi munda eyo. So obeeko ky'oyiiya. Kati olaba. Tugende to. Okugenda tugenda naye leero si mulungi mazima. Temuli yadde akapaapaali. Temuli. Kubanga ffene gwe nabadde gwe nali nterese nange nasanze banzibukudde. Bakubye? Banzibye. Kiki ekyagudde ku kyalo kuno? Buli omu bamubba. Banzibukudde munnaye ate. Olaba omuntu asobola kubba ngoye. Kati ate ajje mu nju abbe ffene. Ate babbye muno. Naye naye kati ndeeta ate ntereke muno. Eri gye we nawanudde we. Tugende. Okuggyako- Tugende, ojja kufunayo kyompa, kyonna Okuggyako kyompa. tugende owunyizeko akawo ka ffene bwe twalya. Ogira owunyiza akawo ka Nze mmanyi muno mulimu ebyokulya. Musobola Musobola kubanga mubeera tubeera mumanyi bwe tubeera.